Kadaama TV na bagamba nti omulimu ogukyasinze okubeera omuzibu mu gwa Kadaama kwe kubeera nga bakutadde mu famire erimu okulabirira omukadde oba okulabirira abaana abato ddala omwana ayavula kuba omwana ayavula eyo siteegi we kubeera ng'asika buli kintu ayagala okugenda wano mwagwira ebigo mwagenda oba ku madaala ngaawo n'amisinga siteepu olumala n'ayiringita. So Kadaama ono gwe tugenda baleetera leero akola ku mukadde naye omukadde ono gw'akolako yafunye obuzibu. Bwe yafunye obuzibu ye nga Kadaama bw'agamba agamba nti yali amunywesa ng'amunywesa kaseke kati akaseke ako bwe yali amunywesa ne kagenda ne kamutakula oba ne kamukwagula ku ttama. Kati bwe kamukwagula ku ttama ne wajjawo omusaayi ye teyalaba kintu ekyo. Naye abaana be bagenda okujja ne basanga omusaayi wano ku ttama. Kati ensonga ne bagizimbulukusa ne bagamba nti nno alina kye yamukola oba alina ebintu by'amukola. Y'ensonga lwaki n'ogwo omusaayi bagusanzeewo nga ye yennyini tagulabye. Kati waliwo obuzibu obw'enjawulo nti abantu bano tetumanyi statement ki gye bakoze ku poliisi kuba Kadaama ye nga ye poliisi yamuggyawo n'emutwala era ne kaaka tuyinza okugamba nti yali under arrest tujja gamba indirect arrest oba ali under custody okubeera nga bamukuumira mu kifo nga bamugamba alina omusango gwe yazza omusango ye gw'atamanyi. Abazeeyi bano ojja kwesanga nti bw'oba olabirira omuzeeyi ye muntu asobola okwekola n'ekintu n'atamanya nti akyekoze waliwo oyinza okugwa ku muzeeyi yeerabira. Kati bw'osanga famire ezitamanyi nti abantu balwala obulwadde bw'okwerabira bayinza n'omugamba olye emmere n'agamba sirya mmere sinnalyako na mmere nga n'emmere emulyawo. Kati abantu bano beerabira abazeeyi bano beerabira so babbosi baali badde batwala bakadaama ne bamanya nti emyaka gy'omuntu ono gw'alabirira bantu bantondo bantu beerabize ate muntu asobola naye okubeera nga alina ekintu kyafunye n'abeera nga yeetakudde mu butali bugenderevu. Naye omusango nga guno bw'oguteeka Kadaama nti just wako wasanze ka akantu kakati ku ttama lya muzeeyi nzigamba ensonga eyo tebeera ntuufu. Tugenda kubeera nga tufuna mukwano gwe wano atunnyonnyole ekintu kino engeri gye kyabaddemu n'engeri ye munne bwe yakimunnyonnyoddemu nga bwe kyatandise naye nga neeyongera okubagamba nti bw'oba ng'okola mu nnyumba ng'olabirira omukadde ng'olabirira omwana ddala mu siteegi ey'okwavula mubeere nga beegendereza era bwe kitaba ki ennyumba eyo bw'oba osobola ojja avoidinga nabagamba saagala kukola mwavoidinga ennyo ennyumba ze babagamba mugende mulabirire abakadde oba ennyumba ezirimu abaana abato kuba oba weewala bizibu. Bw'oba oyina engeri gy'osobola okuddukamu ennyumba eno ogamba eno sijjagala nga waliwo option ne bagamba oyagala kukola mu eryo oba eno tokkiriza nnyumba ezo zirimu bakadde zirimu baana bato kuba ziyina ebizibu byazo bingi. Katusooke tuwulire ono ekiki ekyabadde kitya. Kadaama TV, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ndi wano lwa nsonga ya mukwano gwaffe muganda waffe alina embeera gy'ayitamu etukaluubiridde for a period of 4 months tugezezzaako naye tulabika tutendewaliddwa. The case is like this. Mukwano gwaffe ono abadde alina maka mwakola ng'alabirira mwami mukadde mulwadde actually si mukadde naye nga this person was bedridden talina kyasobola kwekolera amufiidinga by spoon buli kimu. Yakolayo emyaka etaano kulwa ennyumba yagingira mu December nga 3 mwaka oguwedde ne bajja nga batambula bungi batambula bulungi. Emyezi etaano aba agenda oweza omwezi ogw'omukaaga omulwadde we yamuwa ebyokulya atayagala nga bumala ate bw'aba atayagala tuyinza mmuleka nga talidde kuba enjala eba emuluma. So she was like trying I'm feeding. Omulwadde n'akuba akaseke kuba bye yali amuwa byali byakunywa nga anywera mu kaseke bw'akuba akaseke olugi ne kayita ttama ne kamukolobola kyenja okugamba. Kyataano kisingirawo ye nga ye
yasigala amuliisa paka bwe yamaliza agenda mu ffumbiro kuyonja bintu. That is how she states her story. Naye oluvannyuma ennyo batabani be bajja okumulaba basanga omusaayi tama bayita omuwala. Abagamba nange siina kintu kyonna kye nsuubira naye ndowooza mu kubaanagana wano ng'ali akuba akaseke akaseke kaako kati kamukolobodde tama. These people couldn't listen to her. Tebamuwuliriza. Ensonga baagizimbulukusa ne bagizimbulukusa ne bagimbizimbulukusa okutuuka ku mbeera y'okuba nti bamukwata ne bamuyitira poliisi, poliisi n'emukwata n'emutwala ku poliisi. Akugamba bw'atuuka ku poliisi bamuggyako amasimu ge ne bagawa mukama we. Mukama we kye yakola kwe kujjira chats ze baabaddenga boogera kubanjukira tebamanyi Luwalabu tamanyi tebamanyi Luzungu tamanyi Luwalabu. Kati yakolesanga simu na textinga butextinzi mu kuwandiika ng'abawandiikira neza ne babikonvertinga mu ne babiza mu Arabic oli n'asobola otegera kyamugamba. Ku poliisi yasulayo ekiro kimu. Enkeera waalwo olw'eggulo ne bakubira kampuni ye emuvunaanyizibwako muno mu Saudi, kampuni ye ya Samasco. Samasco bwe yajja ku kampuni ebyateekingwa pulesi wakati wa poliisi ne kampuni teri amanyi nga bakwata munnaffe nga bamuza ku kampuni bwatunuulira. Naye okuva lwe bamuza ku kampuni tebamuwa mulimu kukola, talina byakukozesebwa. Naye nga bw'omanyi omuntu omukyala omuwala embeera y'ekikyala emutuukako talina sabuuni, talina zigo, talina buli kimu, tebamukkiriza kugenda kukola. Abaweza banne ebizibu kibamugamba ekintu kimu, oyina emisango ku poliisi. Abakozi emisango poliisi giggwa ddi? Ki ekigenda maaso? Bamugamba they are under investigations. Kati emyezi ena bukyanga bamuteeka ku accommodation. Mu bufunze tugamba balina gwe bateeka ku house arrest nga bamusibidde ku accommodation ahova bamutya ku poliisi. Embeera gyayitamu enyikiriza. Ewaka abantu bamusuubiramu okubeera nti akola alina kyajja okubaweereza oba bamusuubiramu okubaweereza. Tewali kompyuta n'oluso. And remember, bwe kugamba omwezi gw'otakoze teri musaala. Tusaba ku buyambi, tugezesaako kampuni zonna twogedde nazo, kampuni yamujja Uganda omuleete ne twogedde naye. No step is taken ahead. Kampuni ya wano Samasco twogedde nayo bamugamba under investigation. Naye imagine emyezi ena under investigation kyokka tebalinaawo kintu kyonna kiraga oba kibatuukako nti kikubaki. Tubagamba if there is a case nga bwemuba nti alina emisango mumutwale ku poliisi agende mu mateeka avunaanibwe, tutegeere nti lwaki bamusibye emyezi ebiri esatu gigwakadde mu akoli. Naye nothing like kitekeze place kuyamba mukwano gwaffe. Tusaba buyambi Mr. Kadaama TV, tukoze tutya? Tuddukidde wuwo kuba tugezesaako twalowooza mother company Uganda eneeyamba naye emikono ezinze mizinge. Kampuni ene ya wano esirise teyina yo buli omwana buli lwagezaako okuba nga giwaziminda bamugamba under investigation ekyalina kesi oyina kesi oyina kesi kesi efuse kesi lukusi oluyimba kesi efuse kesi naye tewaliwo kiraga nti kino na kino tewali amuvunaana tebamutwala kino kati tetutegeera kiddako. Naye azza nnyo ssebo neyanze.